Eyeeyisa Omusiraamu abbye embizzi ku muliraano akiguddeko oluvannyuma lw'abantu okumukwata ne bamulagira okugyetikka. Umaru Katende nga mutuuze ku kizinga ky'e Kacyanga mu bizinga by'e Ssese y'akwatiddwa lubona ng'abbye embizzi za mutuuze munne ategeerekese nga Maama Abaasi. Kolokosezza mu buliri ne baŋŋamba jangu olabe laama eri ku mbizzi, ŋŋenze okutuukawo nga yeeyange. Kigambibwa nti abatuuze okukwata Umaru kiddiridde abantu okuwulira embizzi mu kiyumba kya Maama Abaasi nga zikaaba era nga wano batandikidde omuyiggo gw'oyo abadde azikaabya bwe batyo kwe kugwa ku Umaru ng'amaze okuzisibamu emiguwa azitiika mu lyato. Umaru Katende ekikolwa kye yakoze atyobodde Abaganda n'atyoboola eddiini ey'Obusiraamu. Abasiraamu mwenna gye muli, Katende abbye embizzi, si kumuwaayira. Umaru Katende abbye embizzi, mwenna mukirabye. Abbidde mu lyato lya Swaibu embizzi ze yabbye bazikutte za Maama Abaasi. Bano abadde bakulembeddwamu ssentebe w'ekyalo kino Kazibwe